Enteekateeka eziwerako zizze zireetebwa gavumenti n'obukulembeze bwa bodaboda mu kibuga Kampala okulaba nga batereeza omulimu guno okuli okendeeza obubenje, obutemu n'ebikolobero ebirala. Obubbi bwa pikipiki, obutemu n'ebikolobero ebirala. Kyokka mu bitabo byaffe bye tuyina tekola ki kyokka tugenda kwebuuza. Wano bano bwe basinza ne bateekawo n'amateeka agafuga omulimu gwabwe ng'era mu mulimu guno ogwa bodaboda okuvugira pikipiki mu sapatu oba muniigiina kimenya mateeka, okwesiwa amagengere n'ebikolobero ebirala bazze babiteekesa mu nkola. Nti nywamu ng'okoze eki ng'onnyuse kuba bagamba muganda waffe oyo gwe mbagambye yafudde ne bamuziika mulimbo kiteeberezebwa yava mu kabaala ate ng'ewuwe wali kumpi ne Northern Bypass. Mumanyi omuntu ng'anyweddemu eggaali oyinza ogiraba mu mayiro naye ng'etuuse nga gw'olaba ng'eri ewala ne ku piki. Bamutuusa ne ku ofiisi nga bw'asokola gaaya ng'akaveera akasibye wano eno ku mpale. Olwaleero bano basisinkanye akulira poliisi y'oku nguudo mu Kawempe, abakulembeze mu mulimu guno n'abavuzi. Awo ogenda kusasula ssente ezo 13,300 neyanza neyanza. Naku bwe muli amateeka gaffe ne terms of reference za KCCA. So tweyanziza nnyo. Bano bagamba nti mu bikwekweto eby'enjawulo bye bakoze mu kufuukuuza n'okuteekesa mu nkola amateeka ago ge baayisa baliko be bagombyemu obwala. Abatuuze bawo bona bona mu mbaawo abakolerawo bizinensi bo bennyini batugamba nti wano buli lunaku batumererawo abantu nga basala ekkubo. Si nze nandibadde mbawaayo naye obulamu kikulu. Ssekajja Godfrey ng'ono y'akulira poliisi y'oku nguudo mu Kawempe agamba nti wakwatagana butereevu n'abakulembeze bano okulaba nga batereeza omulimu guno naddala mu kiseera kino. Tulwanirire n'embeera olwaleero bagamba Mulago mulinayo waadi kituufu onfuna bulungi so tutereeze erinnya lyaffe bwe limala otereera tujja kuba bulungi bw'onajja n'onyinyonyola ekizibu kyo nendabira ddala omuntu obuvunaanyizibwa tewali nsonga lwaki oba tokole ki toyambibwa. Ekyokubiri, weewale okugenda omuntu ajja kujja akugambe ntwala emuyenga saawa nnya gwa kiro mukaaga akugambe nja kuwa 100,000 gwe 100,000 ogirabe ogambe emisana lwansaze dda kangende nkole ki ngatte kumbe ebintu bibiri bigenda obulamu naki ne piki. Ono asabye abagoba ba bodaboda bano okweddako okugoberera amateeka g'oku nguudo n'okugoberera ebyo abakulembeze bye babalambika byakubakulaakulanya. Nnyo olwaleero aŋŋambye waliwo sacco gye babayiiyiza buli muluka, waliwo yuniyoni egenda okubagatta ki mwenna. Njagala okubategeeza nti nange nange ndi mu ki mu sacco mu kitongole gye nkola ki ye inshuwarensi ye esooka. Bameka abali ku siteegi nga munnamwe yali afunyeko akabenje ne mugenda ne mulabako mu ddwaliro? Mukiraba ndowooza. Ne mugamba naye gundi yafunye akabenje okugulu kwamenyese naye beetaagayo awo tusondeyo bbiri bbiri ssatu ssatu. Bwe musondayo ne mukwata n'emu nsawo musobola n'omuwola ezitaliimu ki magoba. Helmet kweri, reflector gye nnyambadde etukula. Muntegera bulungi? Kye kikufuula ow'obuvunaanyizibwa n'eriri erinnya ery'abaana ne likuvaako ne tudda ku level ki endala. Ebigambo ebisinga omukulu ono abikonyeeko n'akayimba k'omwami oli so ndi mu nyamba nsanyingira wano nfunayo ya loan. Bamusayiningira nga abakulu bamuwa ki piki olugifuna nga mpya agi owuninga nalowooza yiye neyeerabira nti akendezezza ku kintu kye bayita pressure naye ate tevuddeewo si bwe kiri ogifunye yesu ogivunaanyizibwako naye olina ogisasula ensobi gye tukola abadde akeera ku 12 ajja ku ssaawa 3 bw'aba yaakatuuka ekyenkya ne kikola ki ne kiyingirawo ku 7 n'akola ki awo ne yeeraba mu grade ey'okuvuga omusaabaze ow'ebbeeyi bano abambala kakonda abalina entumbwe ki. Bw'amala omutuusa, maama tosasula, tujja kubiraba. Mutegede bulungi. Ku lw'okuba asanze Chairman Mawejje kawungezi ng'agendako mu sauna, naye kawungezi akoze ki? Agenze. Kati laba Friday bwetuuka oba Saturday oba yewatu, simanyi mogo, simanyi kingeekunoonya. Mufuna mikwano? So tubeeremu n'embeera nti bwe mba nfunye nkendeezeza ku pressure. Mawejje Frank, ng'ono ssentebe wa bodaboda mu Kampala Disitulikiti, agamba nti omulimu guno bagukwasiza maanyi ogw'okutereeza omulimu gwa bodaboda, nti era batandise dda okulondoola n'okumanya omuwendo gw'abagoba bodaboda abatuufu bali mu Kawempe ne siteegi zaabwe. Ye Kawempe era wenjogerera twafuna abavuzi 812 abali ku masiteegi. Abavuzi abo ekyatukozesa census, abavuzi abo twabasanga ku masiteegi 335. Ekyatukozesa ekyo, twagala twali twagala kutegeera obungi bw'abavuzi bwe tulina n'obungi bwa siteegi ze tulina, tusobole okuteekerateekera abantu baffe nga tewali akoseddwa. Tulabula bannaffe ku ngeri balina okweyisaamu ng'ennyambala. Waliwo ababodaboda era otulaze ensawo namba eya biniigiina. Bwe tukusanga ng'oyambadde biniigiina, tukugjako kimu n'ogenda n'ekimu n'oyambala engatto. Omulimu gwaffe twagala kwambala ngatto zibisse, tetwagala wa bodaboda yenna yenna akoleramu ng'ayambadde biniigiina. Obuyonjo, enneeyisa, okutereka, so bye tubadde tubulira abantu baffe bagende mu nnaku enkulu nga bakimanyi nti n'okuvuga wanuwe kyabulabe mu kaseera kano, okusala mu bitaala kyabulabe nga tebikutadde mu kaseera kano, n'ebikwataganako bwe bityo ebyokufuna ebisaanyizo. Ono agamba nti ku nsonga eno tebatudde, era bateeseteesa alipoota namutaayiika egenda okulambika n'okulaga obumenyi bw'amateeka mu boodabooda n'ebikolobero ebikolebwa abagoba ba boodabooda, okulaba batabe basobola okubimalawo. Era ssaawa eno mu ntandikwa y'omwaka ogujja tugenda ate kubeera b'amaanyi nnyo, tugenda kuba bakambwe nnyo mu kutereeza amasiteegi ago. Naye ate nkakasa abavuzi ba bodaboda bonna, okusinziira ku kunoonyereza kwe tukoze mu census, tewali muvuzi agenda kugobwa mu mulimu gwa bodaboda. Bonna tugenda kubagattira ku masiteegi amatono ge tunaba tusigazzaawo, kuba twakizudde nga tumaze okukola census nti kisoboka. N'abasabaze baffe tubadde tulina okubategeeza nti piki eziri safe zezo eziri ku masiteegi n'ezambadde uniform nga bwe nyambadde. So ebyo bye tubadde tubuulira abakulembeze baffe babitwale eri abavuzi baabwe, ate n'okubabuulira ku bitonotono bye tuyiseemu omwaka guno ng'abakulembeze baabwe, nga twetegekera okubasomera ripooti omwaka nga gutandika ku biki bye tulina okukola ne bye tukoze. So twebaza nnyo ekitongole kya poliisi n'ekitongole kya KCCA. Abagoba ba bodaboda abeetabye mu lukuŋŋaana luno bagamba nti bafunyeemu okuyiga. Ezo si nnungi, era abazambala babakabyanze. Ebiseera ebisinga bamasiteegi bambala we batyo. Tambuza bulungi, butabatwalatwala nnyo mu bukokoko bwa bugetogeto, kubanga nkitegedde nabo bennyini mulimu abayaayi bayinza okuba nga nabo Krisimansi baagala kugijja mu nze. Kati gwe omuvuga omanyi ogenda kumugjamu za Krisimansi, kumbe naye gwe gwagenda okuyamu eza Krisimansi. Era kati nebeereramu bweŋŋamba nti ogenda Matugga, bwe nkutuusa e Matugga noŋŋamba nyongerayo eri munda, gamba aa kozesa kuba boda bawano bakwongereyo munda. Tekumanya muntu kikyabakoze ki. Oyinza ovuga omuntu okumutwala nagamba twala ku banka ng'alina miliyoni 300 mu banka. Mutegera bulungi? Ne bwakulinnya nolaba nga omaguka maguka ku lwakiri kyalina, agamba nkomya wano. Tekikutuukangako ng'olina omuntu agambye twala Kampala Road, nagamba tukome Wandegeya, ate n'akusasula ezigenda Kampala Road? Aba alina kyeyekengedde ng'alaba omaguka. Mukitegera bulungi? Ate naawe kyekimu, waliwo kiraya nti gwotwala naawe ng'olaba talesetene.